Can I say it as it was? Oba mbike bike koko kubanga. Omwana Caroline Mark agenze na kwa ekigambo nange nentya. Naye ngate ekiriwo MC Katz agenze maso nukuma ntamenyebwa omutima nera mukyala mukulu akola ku Spark TV amanyikiddwa nga Caroline Mark bwavuddeyo ku radio emu n'ategeeze eggwanga nga MC Katz bwali mukwano gwe talina kyamagaza kirala mbu tasobola agikwatako yadde n'ogikuba nkuba ino omusajja agikuba obulungi. I don't know what, but that is her statement on Galaxy FM 100.2. Mu program ya Mr. Henry mid morning tukone otherwise bibi bitambula mpola mpola era tugenda kutusako nemboze nda lwachi Caroline Mark avayo kogera ebyo ye lwachi katamba ali mu buzibu mu mukwano nabiki byabadde asubira nebibadde byogerwa byetugenda kutusako sawa zino atukwaniriza mpola mpola kumkutugwa fe mganzo kumanyikidwa nga Uganda mukamoli amenya ndobo zwa mtantambi jim sorry chibaya Max Sudi Junior webele kwanti otambula nange bloody wange webele kwanti obera nange banga lyo na ngenda kwebaza okubanti obera na fe anota tuwabulira anota tulekere na no gamba anti yes no kutambula ne bloody wange jim so chirobozi asolo kubanga tu sake mbozi ngabo ino kubanti otambula muna Uganda lebo eruwe kwanga ni mu Uganda ngo chapa kutumide ko bloody wange ange nawe bambi atenda bakufuna mulimo kusabira ofune osobola kuba ntibambi nawe wetenkanye osobola kubeza family yo mikono jina abana bo omukutu sorry omukutu ngabe nakugambye guli gomo kwa Uganda mukamani nawo aye boss waliwo stories bade stambula anti obo lyao omuzala mkuru amanyikidwa nga Caroline Mark wa Spark TV agira maso nokuba nti ya datinga amusajja mkuru amanyikidwa nga Edwin Katamba aka MC Katz. MC Katz Katamba ali mu supu oluvannyuma okuba nti mukyala we gwe yali asinga okwagala mulamu wensi namanyikidwa nga Fie Mutonyi omuyimbi Fie UG yavaayo n'abantu asulawo ttawe oluvannyuma okuba nti MC Katz yavaayo n'alangira HIV status ye nga tasobola okuba nti amwebuuzaako nga agamba kino ekintu kyakola yalaga selfish interest era nga abantu kyebamulowoolezeeyo outside tiyasobola okuba nti akifaako mu kusooka wabula n'omusajja yagenda mu maaso n'okuba nti obaoliawo announcinga webyatuukirawo MC Katz obulamu bwali muvuga speed era nga Fie Mutonyi obaoliawo yali alina omuvubuka omukyota gwe era papaya naye nyo amanyikiddwa nga Azizi Katz yasalawo okuba nti asulawo ttawero n'asalawo okuba nti azikisa byonna ebyali bigenda mu maaso n'agamba nti waayi sijja kuva lumutima lwa mukazi omukazi kantambule kantambule muviire oba kangende oba kagende nsobola okuba nti nettenkanya nfunye omukyalo omulala Katz yagenda mu maaso n'okuba nti bwatyo ayiyayiya embeera engeri gyali star yagenda mu maaso n'okuba nti anoonyayo omukazi omulala star omukyalo ono akola ku Spark TV abadde akola kyeza wabula show ebagijja kagenda kutandika show eya analysis mpolapola kumuyita Caroline Mark yavuddeyo ne batandika okwedetinga era nga wabaddewo ebigambibwa okuba nti obaoliawo Katamba oba MC Katz agenda kuba nti akyala ewaabazadde ba Caroline Mark lubadde olunaku lwaleero essaawa zibadde 5 ez'okumakya mukyala mukulu amanyikiddwa nga Caroline Mark avuddeyo n'ategeeza ensi nga MC Katz bwatali bwatalina moral authority kuba nti amukwatako yadde okumusemberera mu nsonga z'omukwano ez'omukisenge mu especially wabula nga ate mukwano gwe nfe Caroline Mark agamba nti obulwedde alina omusajja alina omwami amubeeramu alina omwami amubeerawo ebiseera byonna era nga takyagenda mu maaso nakuba nti atagala n'okunoonya abasajja abalala kino nno kyayogedde kireetera okuba nti kyewalikiriza Edwin Katamba jjukira amawulire gonna Katz abadde agamba mikwano gye nga byafuna ekyana emboko fire ekyana ekimanyikiddwa nga ki Caroline Mark era nga obulamu bwabwe babadde bagenda mu maaso nokuba nti babutambuza wabula ate era bino webigwiriddewo nga waliwo obaoliawo ebitagenda bulungi Katamba agamba nti tajja kuyingira relationship olw'okuba abantu baagala ayingire relationship wabula ajjagenda mu maaso n'okuba nti ayingira relationship nga ayagala kubanga ate alina ensonga lwaki ali wali Caroline Mark obaoliawo bazadde be bavaayo ne batandika okuba nti bamukonjera nga bamubuuza ebibuuzo lwaki wasalawo okuba nti oyagala omuvubuka
omulwadde wa sirimu naye nga agamba nti okulwala sirimu simusa nkubanga eyo stigma gyemuteekamu mu katamba bambi teyeyagalira naye yamusanga bwatyo obulamu yabusanga bwatyo nagenda mu maaso nokuba nti oliawo amufuna ate nga teyagalira so nolwekyo yavaayo n'agamba nti ageza kukuba nti akonfatinga n'okubudaabuda musajja mukulu amanyikiddwa nga MC Cat Caroline Mark is one of the most trending TV presenters right about now. Nti ali mu controversial relationship and controversial stories. She was sacked on TV. At the same time, she's dapping someone. At the same time, she's doing this and that. She has a battle with her colleague. Amanyikiddwa nga Precious Remy bevuga mu speed era nga bano tebasobola kuba nti babikwasaganya bulungi. Asano lwekyo byebimu kubitambula mu ggwanga katamba omutima bagumenye bazemera ne bamumenya simanya agenda kuvaayo ajanja b'omutima gwa katamba jukira aba relationship ez'enjawulo nnyo naye nga abakyala bagenda mu maaso n'okuba nti bakimulaga ansuubira nti everything kyetaaga time buli kimu kirina ekiseera kyakyo you need all to give yourself time and self respect okuba nti okola decision ezimu ng'omuntu omukulu bampita ntambi jimso Rich Boya Maxudi Jr. Webale kuba nti otambula nange muganda wange ebbanga lyonna ngenda kusaba osigalewo bwe nkomawo ngenda kuleetera ebirala bingi fogo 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 bye bye for now mbagala nnyo mwena.